Wasidua waka chika kenja ula kagendo kuteka teka entege kazo na ezo kuzika. Yaliko senka gali wa Democratic Party Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere avudde mu bulamu bw'ensi eno encha ya lero. Omusasi wa Fomulongo Kato Dennis Rwandaga yaline bichirawo. Ekigenda mu maaso mukaseera kano wano mumaka ge yali senka gali w'ekibiina kya Democratic Party. Owekitiibwa era kati omugenzi Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere. Kwe kuteka wakachika kagendo kule mbela mwente katika zo kuzike. Langa ukusinza kumauli CBS giyaka funa wu. Mkuto wu mgenzi ononga John Baptist Kawanga. Chitegele kisindi sindigwe wakachika uka nosonga amyuki wa abantu wa benja ulu. Omuli Lord Mayor wa Kampala Sarungiri ya Sirukwago. Sentebe wa district ye wa Kiso. Dr. Matia Luangabu Anika. Honorable Lord Mbaiga na abantu wa balala. Sentebe ategezeza. Nti bonga benganda zo mgenzi bateka teka. Nti omugenzi wa kuzikibwa ku Sunday ya sabiti eno nga kigambibwa nti wa kuzikibwa ku kyalo Natale Bufulu Nkumba mu Town Council yente babula sente bategezeza nti wana abawo enkyukakyuka yonna ajja kugitegeezaako abamawulire singa wabaawo kyonna ekinabakyetaagisa mubakyaddeko makagano okubagiza mwe mubadde Katikkiro wa Buganda yawummula Owekitiibwa Joseph Muwanyamuli Ssemwogerere ategeezezza nti Uganda yolekedde akaseera akazibu ddala ak'okufuna abakulembeze abalimu ensi abalinga Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere era bw'atunaasa bannabyabufuzi okudda oluvuganya gavumenti n'abali mu gavumenti wakati okukyusa enneeyisa yaabwe bamanye nti ebyobufuzi tebisaanye byakulwaniramu wabula kulungamya bantu nakulaba nga Uganda egenda mu maaso ku lw'enkulaakulana. Makage yaliko senkagali w'ekibiina kya Democratic Party kati omugenzi Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere. Abantu abenjawulo na buli kati bakyagenda mu maaso n'okungu bagira Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere ng'omuwanika w'ekibiina kya Democratic Party w'ekitiibwa mmere. Ngomwanika w'ekibiina kya Democratic Party w'ekitiibwa mmere Babirye Kabanda agambye nti ekibiina kiviiriddwako omuntu abadde ow'enkizo mu kiseera nga DPN mu kusoomoozebwa olw'abakulembeze baayo. Omuntu mulamu omulwanizi w'eddembe abadde ffe atuwabula omwagazi w'ensi ye ate n'agendera mu budde ng'ekibiina kyaffe kiri wakati mu mayengo ono w'ensabira bonna abalya mu lumere emuluzise omukulu n'agenze munyiikaavu olw'ebiri mu Democratic Party gendere ddala ekibiina kyaffe tujja kukyeterereza yagala kugumya banna Democratic Party mwenna banange tugume dewo tuzimbe ekibiina kyaffe abasajja bano ekibiina kino baakirwanirira. Ye minister wa Kampala Jatina Bengo Minsa Kabanda agambye nti Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere abadde alina ebyobufuzi eby'ekisajja kikulu era aleze abantu bangi ddala mu byobufuzi bya Uganda. Akakiiko ka Parliament akakuba tochi wamu n'okusunsula abakulu pulezidenti baba wadde obukulu kasunsudde abalamuzi bana pulezidenti be yalonda okuweereza mu kkooti ez'enjawulo okuli kkooti ejulirwamu ne kkooti ensukkulumu. Bano kuliko director w'ebyamateeka era munnamateeka w'ekibiina ky'NRM Osika John Kihika mwami Museveni gwe yalonda ng'omulamuzi wa kkooti ejulirwamu. Abalala ye mulamuzi Christopher Madrama Izima, omulamuzi Steven Musota n'omulamuzi Elizabeth Musoke nga bonsatule babadde balamuzi wa kkooti ejulirwamu ne balondebwa okubeera abalamuzi mu kkooti ensukkulumu. Omukubiriza wa seteesezo wa Uganda Annette Anita Mongo Mbubaka bw'afulumizza oluvannyuma lw'okusunsula abakulu bano agambye nti alipoota evudde mu kubakuba mu ttooki ejja kuweerezebwa eri pulezidenti asalewo ekiddako. Obwakabaka bwa Buganda busabye bajjajja abataka abakulu b'obusolya okukulaakulanya obutaka bw'ebika byabwe ng'erimu ku makubo aganazza Buganda mu kifo kyayo. Bajjajja obubaka buno bubaweereddwa omumyuka w'okubiri owa Katikkiro era omuwanika w'obwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa bw'abadde ng'alambula emirimu egy'enkulaakulana egikoleddwa ku butaka bw'ekika ky'envuma nga naye kye ekika kyavaamu.
Tuwa katako evikabyo na okulamaga kubutaka. Na yu ulamaga butaka bufana butia. Osamba nsiko. Wali uo omutaka wasoboro kutuza ulu kungana. Wali uo msoboro kugenda ema anjune mbako chemukola. Wali uo nkula akulana. Esoboro okulikiriza echika. Nuku jayo omulamagu echika nenono yabwe. Njagalo kubili evikabyo na. Ntituwa andise embuga netaka lievika mubayima. Ngasa basajia wetulambika. Ate enchiko zevika. Zikole enteka teka yokula kulanya evika. Ngafo tuina master plan wano yoji kula kulanya. Okulaba anti enono nobuwanga wechika bigenda maso. Nihati katula hune emirimu. Ejina ayamba okulikirizo buwanga nenono. Muzukulu wa Kyaddondo w'ekitiibwa wa Robert Wagwansibirwa era asabye bajjajja abataka abakulu b'obusolya babeere ensibuko ey'okukuuma n'okunyweza ennono mu miti emito. Festo Lwanga Sserwagi Katikkiro w'ekika ky'Envuma akunze abazzukulu bonna gye bali bajje beetabe mu ttabamiruka ow'ekika kyabwe agenda okubaawo nga 10 December omwaka guno gwe tulimu. Aba kurumbo ndabo nabo nabe Envuma nabe bike bilala abagala okujja okulaba kunkulakula na yaffe ngera okitibwa bweyogedde tubasa baba jenga 10 December baje jaje Kyaddondo abagabule nabe bike bilala abalabe enkula akula neri wano obuli abatu ebuze kubaga nchi mwachi kola mutya okutuka kuchino tubagala bonna bazukuru baje nga 10 muje mbunji tusoro okumukoro ogogwese ekitibwa. Polisi ekubye omukko ogubalagala mu bannakibiina kya National Unity Platform ababadde batandise okukumba oluvannyuma lw'okumaliriza olukungaana olw'okujjukira abawagizi b'ekibiina kino abaakubwa amasasi mu November 2022 mu biseera eby'okunoonya akalulu. Omusasi waffe Sharif Lukenge yalina ebikirawo. Oluvanyama lw'olukungaana lw'ekibiina kya National Unity Platform oluwadde olw'okusabira abantu abaafa emyaka ebiri gye tukubye amabega mu mbeera yaliwo ng'ennaku z'omwezi 18 ne 19 November 2022. Abavubuka olumaze okusaba kuno ne bakwata ebipande ne batandika okutambula mu luguudo ekiwaliriza amagye ne poliisi ebibadde byayiriddwa edda mu bitundu bino eby'ekamwokya ate okutandika okukuba omukka ogubalagala n'amasasi mu bbanga okugumbulula abavubuka kabano abadde bakutte ebipande nga bagamba nti bakumba okujjukira bannaabwe abo abaafa Robert Kyagulanyi Center Bobi Wine bwe yali akwatibwa mu district eri eyeruuka. Bano babadde batambula nga boolekera ebitundu eby'ekibuga Kampala nga bava mu bitundu ate ebya wano Kamwokya ne poliisi tebaganyizza era bwetyo netandika okuba omukka ogubalagala era bonna abasinga obungi bagweredde mu kitebe ky'ekibiina kino nga mu kiseera kino ab'ebyokwerinda tebakkiriza muntu yenna afuluma ne bannama ulirenga mu batwalide kulwa kinana mbonana kutonyeze munana yobujaje rwasa mayinja zemu nabudurukenge Sharif waneka moja. Aba bakaba parliament banakibina kya nupu mukusoka bera ilide titebagenda kuyimiriza nteekateeka zaabwe ez'okubanja abantu baabwe abaze bawambibwa emmotoka ezakazibwako erya drone okutuusa nga bafunye obwenkanya. Omubaka Francis Zake owemitiana agamba nti bakyalina abantu ababuzibwawo mu mwaka 2022 naye nga n'okutuuka kaakano tebalabikangako nga ne makomera tebaliiyo. Olunaku luno lutujjukiza nti ebintu bye tulimu bino bya ddala nnyo kuba birimu n'okukola ki n'okufa. Era olunaku luno tulujjukira okulaba nga bonna abalowooza nti bali naffe nga bagenda kubanga balowooza nti bajja wano okubeera naffe olwobu 444 olwobu positions obutono tono olwe engali ezenjawulo ebyo mukimanye nti muli mu kifo kikyamu era kyekiseera muveewo abaddala abali ku byalaali babeerewo tukole omulamwa omutuufu. Omubaka omukyalo wa district MPG Tereza Teddy Namboze agambye nti mu kitundu kyakiikirira abantu bangi baawambibwa na buli kati tebaddanga mu kulabikako nga n'abalala baafa naye ng'ate tebafunanga bwenkanya. Tugenda kuyita ekibiina kino tudde waffe kuba tukyabanja amakyete tukyabanja abantu abalala bangi bonna tubeere nga twegatta ku Uganda yonna okulaba nga kino tekikoma ku kitebe tutuuke mbuli district nga tutambuza enteekateeka eno okulaba nga tujjukiza banaffe abeebase nti omulamwa tukyaguliko nnyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa omukyala ow'olubuto abaatuusizza okuzaala ddembe lye okuwummula ku mulimu nga munnamateeka Matovu Musa Kimirante bw'annyonnyola. Singa afuna embeera n'afuna olubuto n'atuuka ku kiseera ekizaala omukozesa alina obuvunaanyizibwa ng'asinziira mu tteeka ly'Employment Act
mukawairo namba 5 mukaga okumuwa obuddu obw'okuwummulamu bwe tuyita maternity leave era obuddu obwo bw'ennaku nkaaga mu ngeri y'emu n'omwami w'oyo omukyala abazadde ng'asinziira mu tteeka lye erimu mukawairo namba 5 7 alina obuvunaanyizibwa obw'eddembe okusaba ennaku 4 okola ng'abudaabuda mukyala we ng'ali mu kaseera akannakawere nga n'omwami ali mu kaseera akasekawere. Eje lya UPDF likakasizza okuttibwa kw'omusirikale waalyo yagu Simon Peter Ngono yazindukiriziddwa abatamanya ngamba ne bamukuba amasasa agaamuse. Obulumbaganyi buno bwabaddewo mu kire kikesezo onaku olwaleero bwabadde ku luguudo Ambakooti okumpi n'enkambi y'amagye eya Kadafi ejinja nga bino byabaddewo mu kiseera nga mukwano gw'omufu Noriko Kibirige agenze okugula ekyokulya. Abakyamu bano babuzeewo n'emmundu bbiri era ng'omuyiggo gwazo gutandise wakati mu bukuumi obw'amaanyi ennyo obuteekeddwa ku nkambi eya Kadafi. Ayogerera eggye lya UPDF Brigadier General Felix Kulaije alabudde nti abakoze ekikolwa kino balina okukwatibwa ate bavunaanibwe. Obulumbaganyi buno we bujjidde nga wakayita ennaku 3 zokka ng'abantu abatannamanyika bakoze obulumbaganyi ku poliisi ey'ekyanja mu Kampala ku ntandikwa ya ssabbiiti eno naye nga bano tewali muntu n'omu yakoseddwa mu bulumbaganyi bwabwe so ng'ennaku era zaabadde zaakayita ntono nga poliisi y'e Busiika mu Bulemeezi ekoleddwako obulumbaganyi abagirumbaganye ne battawo n'abasirikale. Omubaka omukyala akiikirira disitulikiti ye Wakiso mu Paalamenti, Betty Ethel Naluyima atabukidde abakozi ba gavumenti olw'okuwanga olusa abantu abazimba ku nguudo mu nguudo ate oluvannyuma ne baliyirirwa nga gavumenti egaziya enguudo. Omusasi waffe Ssaalongo Kawuma Masembe kabituwe. Mbaka Naluyima abadde alambula ezimu ku nguudo okulaba bwe zifaanana mu ggombolola ya Mumyuka Wakiso. Yasanze nga amayumba agamu galemesezza enguudo okukolebwa kubanga gali mu mpangi z'enguudo ezikolebwa. Tekimenya, tulinawo ba planners ne ba engineers saawa eno abeebakidde ku mulimu. Tugenda kubasaba muzuukuke. Tekyetaagisa ate bantu kumala kuzimbawo nnyumba zaabwe. Aye ne mulyoka mujja munoonye engeri gye munaazimenya oba gye muziggyawo. Essaawa eno ba engineers abali mu district 10 ya Wakiso wamu ne ba planners mukolo omulimu gwamwe. Omuntu yenna nga talina kukola ekyo kyalina kukola mutukirire era mugambe mu butuufu bwayo. Lwaki mutuuka okubanga plans muzapprovinga mu bukyamu naye tetwerabira ate abalala oluguudo lubasanzeewo ababa mutwogere nabo kubanga obumu bubadde bupanya ne bufuuka nguudo. Mikwano ba engineers ne ba planners mukole emirimu gyamu. Naluyima era asinzidde wano n'alaga nti ali mu paliamenti olw'abakyala naddala bannakazadde naye babonaabona okukamala mu kuzaala olw'enguudo embi. Ffe tuli bakyala wetuba nga tugenda kuzaala omukazi yasinga okubonaabona senga oluguudo terukolebwa omukazi yakeera eyandibadde atuuka mu ddwaliro ebisa bimulumira mu kkubo kubanga tukiikirira abakyala twogera ku nsonga z'abakyala ng'enguudo zaffe eza Wakiso tezinnaterezebwa. Mu ngeri y'emu ssentebe w'eggombolola ya Mumyuka Wakiso enginiya Felix Manje Ssemujju ng'alina omubaka ono alaze obulumi bw'ensimbi entono ggombolola zeefuna wabula n'asaba disitulikiti ebawe abakozi ku nguudo. Omwaka oguwedde twafuna miliyoni 11 it was 50% of the projected money. Era mukuba manyi ne gasigalira kati amakuba gasigalira twayisa mu greda agatali agw'okugaziya twasigaza amakuba abiri ge tusobola okutandikana g'omwaka guno olikula CBS Kawumasembe wano ewakiso. Enteekateeka ey'okugaba omusaayi egenda mu maaso mu ssaza Mawogola mu ggombolola y'e Lwebitakuli era ng'ekomekkerezebwa olunaku olwaleero. Omusasi waffe omulongo Nakato Jennifer y'omu ku bali mu nteekateeka eno. Enteekateeka y'okugaba omusaayi mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eri e Mawogola ekomekkerezebwa lunaku lwaleero wano mu ggombolola ya Musaale Lwebitakuli era omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala eggombolola lino Kagawire yeeyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno gy'agamba nti egendereddwamu okutumbula ebyobulamu mu ssaza lino eri e Mawogola naddala mu ggombolola lya kulembera. Eggombolola ekyamazima tuli basanyufu olw'enteekateeka Ssaabasajja zaakolera abantu be ate bwe kyatuuse ku kugaba omusaayi kyasusse bususi minimu okulembedde bulungi Obuganda. Mu ngeri y'emu omwami wa Ssaabasajja Kabaka
Mumakaga wile ategeze zanti mubisera bino ebyobulamu tebiyimiridde bulungi nga n'olwekyo bafuba okukola okufiirawo okugaba omusaayi okulaba ng'eddwaliro Ssaabasajja Kabaka lye yasiima okuwa essaza erisinga lijja mu ssaza lye Mawogola. Mu kiseera kino abantu ba Ssaabasajja Kabaka ab'enjawulo bagenda mu maaso n'okugaba omusaayi era ng'enteekateeka eno ekomekerezebwa lw'eggulo olw'olunaku olwaleero. Washana munana katunyeze munana CBS Radio y'obujajja. Nze Nakato Jennifer Musaza Mawogola. Obulamu bw'ebugagga kutuusibwako Amref South Africa. Musawo Rose Angel Namigada agamba nti omukyala nga yakamala okuzaala oluusi avaamu omusaayi mungi naye nga kino waliwo kwe kiva. Okuvaamu omusaayi omungi kisobola okuleetebwa ebintu bina. Tubeerako ekisooka nga omukyala oyo obudde obw'okusiba omusaayi mu mubiri gwe butono kye twandise nga clotting time oba low platelets osobola omuleetera okuvaamu omusaayi omungi singa wabaayo ebisigaddeyo mu lubuto kuba omukyala wamala okuzaala tujjayo placenta tujjayo clots tujjayo membranes singa bibanga bisigaliddeyo ebintu ebyo bisobola okumuleetera okuvaamu omusaayi omungi oba nayulika omumwa gwa nnabaana kye tuyita cervix. Nga tujukira obulamu bwa mukadde waffe mu NDP Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere manya na bino. Basirikale bakulanga recommendation ezabaweebwa minisita asayininge omutwalibwa mu sibiri nagaana okusayininga ebbaluwa neemu ebbanga lyonna namala gamisa internal affairs siku etwafuna omukisa tutwali mu CH ekimu ku bitwasazaamu yateeka ne tuligyawo ya public order and security act omwaka ogw'ekina mu kinaana nga tugenda mu kulonda embeera eyo yaliwo neebaayo abagaa nti okulonda kuno tetugwana kubaawo tetukwetabaamu era naffe ne batubuuza nange nze nnyini lwasemberera naye mu bintu ebingi ebyaliwo discussions aliki abamu kuffe twasalawo nti tukwetabemu. Bye bigambo byo omufuka akano Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere nga ayogera ku byokulonda kw'ekinaana. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu yuvuraj ebanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA nga kiyita mu lukiiko olukwasa empisa olwa FUFA Competitions Disciplinary Panel kisazeeko kirabu ya Sports Club Villa Jogo Salongo obubonero bubiri ne goolo bbiri olw'effujjo eryakolebwa abawagizi ba kirabu eno bwe baali battunkanibwa Kiso Giants mu liigi ya Uganda. Omupiira guno gwazanyiwa nga 11 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka guno mu kisaawe Wankulukuku era Wakiso Giants omupiira guno yagwangula goolo bbiri ku ng'ang'a ku goolo emu newandibadde nga gwaggwera mu muko ogubalagala. FUFA okunoonyereza kwekoze ekizudde nti abawagizi ba Villa Jogo Salongo be baakasukira baddiifiri abaalamula omupiira guno amayinja obucupa wamu n'okubayiira susu ate ng'omusawo wa Kiso Giants yebaamu kuba n'ejjinja ku mutwe. Obubonero obubiri ne goolo ebbiri bigenda kusalibwa ku bubonero Villa bw'ebadde yakakuŋŋaanya sizoni eno era Villa ebadde yakakuŋŋaanya obubonero 13 okuva mipiira 7 ng'eri mu kifo kya 13 kati eba esigazza obubonero 10 nga eba ejiddwako ne goolo 2 nga Villa era eragiddwa emipiira gyayo gyewaka egiddako 5 egizannyire wabweru wa Kampala nga ne mu kisaawe tebali bawagizi olw'obusiwuufu bwempisa bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. Wasiddwawo akakiiko ak'enjawulo akagenda okuteekateeka okuziika eyaliko Ssenkaggale wa Democratic Party. Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere avudde mu bulamu bw'ensi eno enkya ya leero era ng'eyali omubaka wa Paalamenti owa Masaka John Baptist Kawanga yalondeddwa okulembera akakiiko kano. Eggye lya UPDF likakasizza okuttibwa kw'omusirikale waalyo eyagu Simon Peter ng'ono yazindukiriziddwa abatamanya ng'amba ne bamukuba amasasi agaamusse nga bamutidde kumpi n'enkambi y'amagye ya Kadafi ejjinja era nga n'emmundu bbiri emu nga ya musirikale ono endala nga ya munne nazo abazigu bakuuliise nazo.
Obwakabaka bwa Buganda busabye bajjajja abataka abakulu b'obusolya okukulaakulanya obutaka bw'ebika byabwe ng'erimu ku makubo aganazza Buganda mu kifo kyayo. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tova ku laadiyo ey'obujjajja.